ani ali wansi wa okuva kwemu paka nkaaga awo renje beera awo omunamba ngira batwa mugenda ate meeting zigende maaso mujira mweto mwejira Ssaabasajja gwe yasiima nankwasa ekitongole ky'obuwangwa ennono n'obulambuzi. Olwaleero lunaku tutudde nga kanso ey'ekitongole ky'obuwangwa n'ennono wano ku ofiisi. Era nga mukisa munene nnyo nti mu nteekateeka ya gavumenti y'okulabika nti tufuna endagabutonde ennangamuntu, abantu bano bazze wano. Era wano we tuli we wali ekisiikirize ekirungi ekisinga ku lusozi kuno. Twebaza abasobola okukuuma obutonde bw'ensi. Era mbakubiriza bannakyaggwe tusimbe emiti. Era nga mu bino byonna njagala okubategeeza bannakyaggwe mwenna abali wano nti mukama wange Ssekiboobo yakola enteekateeka n'olukiiko lwe kirirako ebyafaayo bya Kyaggwe n'ebyo bye tukola mu Kyaggwe n'emirimu gye tusobodde okukola mu buweereza obwa Ssaabasajja. Era nga enteekateeka eno mpanvu ddala yatandikira mu magombolola, amasomero ne geetabamu aga senior ne secondary era ne primary. Era nga mulimu ebintu bingi eby'okuvuganya. Mulimu empaka z'obugaali, mulimu emweso, mulimu emizannyo, mulimu okunnyonnyola obwonvu n'obukka, mulimu okulaga ebyobulambuzi. Era nga ku mulundi guno nti Ssekiboobo yasiimye omuntu anasinga okuyiiya oluyimba olulungi ajja kuvaawo n'ekirabo. Era ekiraga ebyafaayo bya Kyaggwe n'okubyogerako naye ajja kuvaayo n'ekirabo. N'amasomero nga bwe ganaaba gavuganyiza mbakubiriza era Ssekiboobo abayita ng'ennaku z'omwezi 13 lwe lunaku olwokutaano lwe lunaku Kyaggwe lwegenda okujjukira. Era bannakyaggwe mubeeyo mu bungi mujje mulabe Ssekiboobo watuusizza essaza. Era nga ku lunaku lwe lumu olwo lwe luliko Nalulungi w'ebyobulambuzi owa Buganda. Omukolo ogwo guli ku Hotelo Africana olw'eggulo. Tubasaba ba honorables, councillors, ba member ba parliament, abantu bonna abaagaliza Buganda ebirungi mwenna mweyiwe ku Hotelo Africana. Musasule tiketi ya $5, ordinary $2, ate nga emmeeza ya $1.5 million. Nsaba muwagire abaana baffe bannakyaggwe. Era tubasaba nti mu nteekateeka zino we ziba zizze eza gavumenti tuziwagire. Ssekiboobo abasaba enkulaakulana y'omuntu yonna eva waka tulime emmwanyi. Era nga bwe tunaalima emmwanyi Kyaggwe tujja kuddayo ku ntikko. Era nga mu bino byonna enkiiko zitambula buli lunaku. Era nga mu byo kukulaakulanya Kyaggwe. Emmeresezo azitaddewo okulabika nti tufune endokwa bannakyaggwe tusimbe emmwanyi. Ng'ekitongole kola yaffe wano e Buganda okuddamu nga wamaze dda okola ki okwogera naye kubiriza bannakyaggwe. Katikkiro atukubiriza lunye emmwanyi teriyimba. N'olwekyo bassebo ne bannyabo bannakyaggwe Ssekiboobo naye kyatukubiriza muve mwongere okulima emmwanyi. Emmwanyi zikolagana n'ebintu bisatu. Emmwanyi osobola okuziteekamu emiti naddala eminnansi ate n'egy'ebibala. Emmwanyi osobola okuziteekamu ebitooke kubanga emmere y'Omuganda enkulu bassebo ne bannyabo tooke mulunde ne ku nkoko. Naye okukyaza omugenyi ng'ogenda kusamba nsiko ate ogenda kwewola nnyama mulunde ku nkoko okyaze omugenyi omukwatire omunyonyi naye akimanye nti ddala munnanga njagala. Njagala okusembyawo ne kano bassebo ne bannyabo ng'ennaku z'omwezi 13 ye Kyaggwedde emisana. Bwe tumaliriza Kyaggwedde ate akawungeezi tugenda ku Hotelo Africana z'empaka z'obwannalungi. Kyaggwe tulina abaana 3 balamba abali mu kabbinkano. Era mbakubiriza mujje tubeere omunyi Hotelo Africana tuwagire abaana baffe. Amaanyi gaffe ge maanyi gaabwe twetaaga bannakyaggwe ku luno emmotoka ejja eKyaggwe. Kendedde nnyo mu baana lwa bintu bibiri oba bisatu. Ekisinza okendeeza empisa mu baana bannange ng'abazadde tulemeddwa tusudde nnyo obuvunaanyizibwa bwaffe eri abaana. Ogenda n'osanga omwana emyaka 12 ng'aweereddwa essimu ya sseereza.
nadda okwo n'aseereza naye ng'ebigambo ebiriko si birungi, ennyambala eriko si nnungi. Nkubiriza abazadde bannaffe mwenna mu Buganda ne mu Uganda okutwalira awamu, tutuddeyo tukuze abaana baffe ku nnono yaffe eri eyasooka. Abaana tubakuze bulungi ate tubabuulirire nga tubalaga empisa, kubanga empisa zitandikira waka. Omuzadde bw'onoobeera nga tolina mpisa, ng'obukya ku makya n'otabuuza abantu b'osuze nabo mu nju, n'omwana ajja kukula nga tasobola kubuuza bantu. Omuzadde bw'onookeeranga ku makya n'oyita ku baliraano tasobola kubagamba nti abeeyo mulimu kya, n'omwana ekyo kyajja okukola, kubanga embwa enkulu yeyigiriza ente okusita. Abakyala okulabika nga tudda ku nnono yaffe nti abakyala ffe baali bamaama b'abataata b'abaami baffe. Omwami wo bw'abanga alina obuzibu mu maka, gwe maama gwe alina okumaamira ebyama by'omu maka gammwe. Bamaama mbakubiriza tudde ku nnono, kubanga omukazi Omuganda ye yalinga bbanka y'omwami we okuterekanga ebyama by'omu nju. Bamaama twonoonese nnyo, ate ensonga endala abakyala tulemye okudda ku baana. Nkubiriza abakyala bonna abakola bafisizengayo abaana b'obuwala, tubazze ku nnono. Omwana omuwala yeeyisa atya? Nammwe bamaama mujje twogere nammwe ab'ebyobuwangwa n'ennono, tudde ku nnono yaffe. Tetunda ku ttaka kubanga ettaka yennyaffe, ettaka etusinziira okukola buli kimu. Kale nvumirira ne sekuvumirira yenna abantu omuntu avaayo n'agamba ettaka ate nga yandibadde alikukolako obukolezi okusobola okwekulaakulanya. Ssaabasajja Amanje Silivia muzzukulu wa Buteesaasira Kawolo Bitula Musanvu Mugazi. Enkowoola ab'e Kawolo mwenna musitukire wamu, kubanga kigambibwa nti agali awamu bwe galuka ennyama. Mwenna musituke tujje tubugirize abaana baffe, tubaagalize ekintu, kubanga omwana otamubeera amabega kumubugiriza aggwamu amaanyi. Naye bwe tunajja ne tukuŋŋaana nga tuli bangi ne tukuba olube ne tukuba akaluulu, kijja kubongeramu amaanyi okulaba nga basobola okukola ki, okutwala olunaku lwabwe nga bajja kuyitawo bulungi. Ate n'olunaku kyaggwe bannaye mujje tusisinkane ewa Ssekiboobo ku ssaza, tukuze olunaku olwo, tweyagale, tweyongere okusoma n'ebirala ebisingako awo. Bannange obuwangwa n'ennono tubwagalisa abantu nti kintu kirungi nnyo ekyaleranga abaana baffe era eryalinga evvunjuliro, kubanga obuwangwa eyali ensawo ey'ab'edda gye bayita endyanga, eyalingamu amagezi ag'ab'edda agabayambanga okugunjulanga abaana baabwe. Kakati obuwangwa bwe baabusula ne babuteeka ku bbali, kyova olaba nti amaka boonoonese, abaana boonoonese. Mwenna mujje tukuŋŋaane tulabe nga tusobola okutwala omutindo ogwo maaso. Mwenna bannakyaggwe, mwenna abali wabweru wa Kyaggwe, mwenna mujje tukuŋŋaane tusobola okulangiriza ennaku tuziteeka ku mutindo mu ssanyu ery'amaanyi. Kubanga teri kyabulambuzi kituula mu bbanga, buli kyabulambuzi kituula ku ttaka. Tukuume nnyo ettaka, Abaganda tukuume ettaka, mu Uganda tukuume ettaka, tusobole okukuuma ebyafaayo, kubanga ebyafaayo byonna bitudde ku ttaka. Abo abalina obuvunaanyizibwa oba baafuna omukisa okugula ku mataka amanene nga galiko enjazi, tulekerawo okwasa enjazi, kubanga olumu tufuna n'obubenje bwe tutaalifunye. Tuyasa enjazi ne tugobayo ebyo ebyatonderwa mu njazi ne bidda eno, naye buli lwe bidda eno tukosebwa. Mbakubiriza abafunye ku busobozi, bwe mugula ebifo nga birimu ebintu eby'enkizo mu bulambuzi, tubikuume bukuumi. Oluzzi nga lubaddewo nga lwava dda akabe kasinga lwanywebwako Muteesa, lwaki bw'ogula ettaka eryo olusaanyaawo? Tuddaabirize buddaabirize, tulukole bulungi, abantu bajje balulambule. Bw'obaawo omuti, waliwo emiti eminene ddala nga gya buvunaanyizibwa, emiti egyakolanga ebisiikirize bakabaka gye baagabiranga obwami. Bw'ogenda wano ku Sezibwa waliwo omuti gwe baagabirangamu obukulembe. Muti mulungi nnyo wano mu Buganda. Ekisookera ddala omutuba kwe kuba ekyambalo ky'Omuganda ekisembayo bw'abanga abadde avudde mu bulamu bw'ensi. Omutuba tukomagamu olubugo, ate nga tukimanyi nti ebintu ebikolwa mu lubugo bye bintu ebibeera eby'ebbeeyi ennyo. Omutuba bwe tugusimba mu mmwanyi
emmwanyi zifuna obugimu obulungi ate omutuba bwe tugusimba mu bitooke omuganda ye akimanyi bw'akyaza omuko agenda kunoonya ettooke eriri wansi w'omutuba kubanga libeera gonvu nnyo ate libeera linyirivu nnyo. Akati wenzira ku muserere abangi gwe bamanyinga omukookoowe, ogwo gwe muti wano mu Buganda ogumanyiddwa ennyo mu Bwakabona bwa Kiwanuka, era gwe muti ogulabika nga buli Muganda yalibadde ali nagwo kubanga gumala ne gukyusa embeera emirundi gyonna. Kale basebo ne kubanga wano mu Uganda ne mu Buganda abantu tusaanyizaawo ebibira, abantu tutemyenye emiti, tutandise okufuna embeera etaaliwo lwa kusaanyaawo miti, naye tufube tusimbe emiti, naddala emiti egy'eddagala, emiti egy'ebisiikirize, emiti egy'ebibala, ate n'emiti egitusobola okutukuuma. Bannange abantu ffenna wano mu Uganda tukimanyi, tuva e Kampala ne tugenda ku zi beaches, naye ekitutwalayo okufuna ku mpewo nnungi kubanga ennyanja ezisinga zeetooloddwa emiti oba ebibira. Ebibira ebyo tubisembeze. Nkubiriza bannayuganda n'Abaganda tujjumbire okusimba emmwanyi kubanga ekirime eky'emmwanyi kifuuse ekirime. Tulime emmwanyi, ebinaddirira tubirekere abo bekikwatako. Nkubiriza bannayuganda ffenna tulime nnyo emmwanyi ate tusimbe nnyo emiti okusobola okulaba nga tuzzaawo ekkula lya Buganda ate n'okuzzaawo ekkula lya Afrika. Nzayogera nze Ssemakula Lawrence ow'ekitongole ky'obuwangwa ennono n'obulambuzi mu ggombolola ya Ssaabaddu Ntenjeru ate era nga ndi w'amawulire ku lukiiko lw'ekitongole olw'essaza Kyaggwe. Njagala okutegeeza bannakyaggwe mwenna bassebo ne bannyabo tulina olunaku lwa Kyaggwedde. Mujje mubeerewo Ssekiboobo asiimye tukuŋŋaanireko awamu nga bannakyaggwe tunyumirweko ku bulamu. Nagojje Musaale nsanyusa okubalaba bassebo ne bannyabo ku nsonga y'Ekyaggwedde olunaku lwokutaano. Bannange mbakubiriza bonna mwenna mu masaza mu byalo byonna amagombolola ga Ssaabasajja Kabaka mujje mulabe abantu ebitone bye balina, mujje mulabe Kyaggwe bwali ekkula ennaku z'omwezi nga 13. Bannange mwenna tubakoowoola. Bannange mujje, ngenda kubeerawo n'omudaala, ngenda kubuulirira abaana b'obuwala, ngenda kuteekawo eggunjuliro ly'Omuganda olunaku lwa Kyaggwedde, ngenda kwawula etoyireti n'ekyolooni ku lunaku olwo lumu, ngenda kulaga omukazi Omuganda kutya bwe yagunjulanga omwana we. Bannange mbakoowoola bonna bannakyaggwe mujje ku mudaala gw'Ekyaggwe, mugenda kunsangawo nga nsomesa abaana ab'obuwala butya ennono yaffe bw'erina okuba. Olunaku olwo bwe tunaamaliriza tugenda ku woteri Africana nga tugenda okulaba entwala ebyobuwangwa n'ennono eggombolola mu munaana Kkoome. Nkunga abakoome bonna bajje Kyaggwedde okusobola okwetaba awamu ne bannaffe tusobole okukuza olunaku olwo, okutumbula ebyobuwangwa n'ennono n'okubyagazisa bannaffe abatali Baganda, kubalaga nti ebyobuwangwa bya Buganda tebiriimu kwesittala ate tebiriimu sitaani ng'abamu bwe babyogera. Kkoome alina ebyobuwangwa bingi. Kkoome yavuunulwa Bayibuli. Ewali ekifo kibavuunuliramu Bayibuli kisangibwa Mutala Buwe, era omusambwa Luggo n'Abazungu bwe baatuula ne bavuunula Bayibuli ate olwaleero abavumaganya ebyobuwangwa. Tulinayo omusambwa Nalwoga gwakola nnyo ne Ssaabasajja Ssekabaka Kintu y'Obuganda. Tulinayo embuga ya Kitinda etudde Mutalamaala. So nkubiriza abakoome bajje mu bungi okusobola okutumbula ebizinga bigende mu maaso. Ekitongole ky'obuwangwa n'ennono mwebale kujja. Kanso yaffe ebadde ya sipiidi
olw'enteekateeka ezigenda mu maaso. Mukimanyi bulungi nnyo nti kyaggwedde etukwatako era kyaggwedde tuteekwa okwalibadde okugyenjigiramu bulungi. Nsaba buli muweereza yenna mu kitongole ky'obuwangwa n'ennono nga baakulonda mu buvunaanyizibwa bwonna okuviira ddala ku kyalo, ku muluka, ku ggombolola, bannange mbasaba tubeerewo nga 13 singa 13 tutandika akasiki ka 12 tulina ekyoto. Era nga njijukira bulungi nnyo Oweekitiibwa Kawuki bwe yajja e Kawuga omulundi ogwasooka nti omukulembeze n'olondebwa, mazima ddala minisita n'ajja n'otalabika, Ssekiboobo n'akyala ku ggombolola n'atalabika, n'ateekateeka ku ssaza n'otalabika. Ekyo nno mu buweereza tekiba kya bugunjufu, kubanga mu mbeera yonna nti nno eŋŋoma ennene bw'evuga. Mbakubiriza baweereza bannange bonna mu bitongole byonna 20 bannange mujje tubeerewo era mujje mulage nti ddala oli muweereza mu ssaza ly'Ekyaggwe ku mutendera gwonna. Wano nno sirimaanakwo kukayisaawo kubanga